Tubadde twabategeza sabiti ewedde nti mwami Kasozi yali yatambulamu abadde agezaako okunoonyereza ate era abadde agezaako okulaba nti ateekawo essira okulaba nti ebyapa by'abantu we tutuukira omwezi ogw'ekkumi okuggwaako buli muntu abanga afunye ekyapa kye abo be twasooka okuteerayo ebyapa. Mbebaza okutwaliza awamu olw'ebbanga lye tumaze nammwe nga mutuwulira nga mutuwagira nga munyonyola abantu akawonvu n'akaga ku nsonga ezikwata ku bbangaffe agroforestry. Na leero tuzze okwongera okugatta ku mulamwa naye ng'omuntu ogw'olwaleero njagala gusimba ku kigambo ekigamba nti abantu abataano b'owangaala nabo awo kye bali kyojja okubeera. Abantu abataano b'owangaaliramu b'otambuliramu be weebuuzaako b'okolagana nabo abataano abo b'owangaala nabo emyaka etaano kyojja okuba. Bw'oba wali mugagga n'owangaala n'abaavu abataano ojja kuba mwavu myaka etaano. Bw'oba wali mwavu n'owangaala n'abagagga bataano oluvannyuma lw'emyaka etaano tukusuubira nti ojja kuba oli mugagga. Nolwekyo njagala kwogera ku mutwe ogwo ne ku mulamwa ogwo naye nga sinabagugendako mbajjukiza nti bbangaffe agroforestry omulamwa gwe twajja nagwo gwe kwokulaba nti tuwonya abantu ensimbi ez'entengerezi. Entengerezi ekigambo kya Luganda kitegeeza nti omuntu ayimiridde w'ateeka kasa. Ese entengerezi oyinza okuba oyimiridde ku muti nga tosobola kweta. Musajja n'agamba naye wuubira kwolijjamu nga tosobola kubanga w'oyimiridde osuubira nti osobola n'okukola ki okugwa. Entengerezi zikwatira abantu ku kizimbe waggulu ng'alina ku mwaliiro mulamba n'ayimirira wakati eri naye n'agamba nti enonze nti asobola nakutunula wansi. Kubanga omutima gwe n'omubiri gwe gulimu ki gulimu entengere ekyo kituyita entengereze. Bwe tukizaamu eno mu lulimi olw'ebyenfuna ndi abantu abalina ssente ze bateesiga kuwangaala nazo kukaddiwa nazo ebyo bye bakoze nga tebabyekakasa kukaddiwa nabyo baba bali mu masaŋŋanzira g'entengereze mu by'essente. Kubanga tayinza kutunula mabega mu maaso talabayo tayamba teyeekakasa buli kyakola abeera n'obweraliikirivu ndi ku mande sente zino zisobola okuba nga zitambudde. Kakati bbangaffe kyetuva twajja n'ekirowoozo ekyo mwaba akatuwulira n'abatuwulira bulijjo tugamba titukugulira ettaka erya mayiro handi nga tuligula wano mu gutundutundu ogwa Buganda mu bitundu eby'enjawulo oba Mubende oba Luweero oba Mukono oba Kayunga Bugerere oba Bbaale oba Bukwiri oba Ntwetwe oba wano mu masekkati okumi naye ng'ettaka lyonna lye tuteekako ekibira kino ekya Kalitunzi tuligula mu Buganda wano mu Central Region. Tetunnafuluma genda Kabale tetunnagenda Gulu tetunnagenda mu Eastern Busoga eyo tetunnaba kutandika gulayo tukyagula wano kubanga ettaka likyaliwo. Era lwaki twesiba wano kubanga wano wewaliraanye akatale akangi. Ne bw'oba oyagala gitika ku mmere emmere eriruzira ogijja wano Luweero nga gisala nga giyita wano Petbe nga gigenda Luzira nga gigwa ku mazzi nga bagitika ku mmere nga gigenda mu nsi gye bagyetaaga gikozesa. Era mbategeeza nti emiti gya Uganda bagitwala batika emiti wano buli lunaku buli kiseera ku mmere ne gigenda gikozesebwa mu mawanga amalala. Nabagamba nti muno pulojekiti eno tukugulira ettaka ku miliyoni ttaano ekemu. Ekemu eno miliyoni ttaano ezo zibeerako emiti egivaako ebikondo by'olaba ebikola amasannyalaze. Ebyo ebiti by'oyitako ku kkubo nga babitaddeko waya ebyo bye tuyita emiti egy'amasannyalaze eyo miliyoni ttaano ekemu. Nga nsimbyewo wakati nabagambe nti omwaka ogujja egenda kwongezebwa etuuke ku miliyoni munaana. Ng'eva ku miliyoni ttaano ng'egenda ku miliyoni munaana eyongeremu obukadde busatu. Era oli yabuuziza nti ova otya ku miliyoni ttaano n'ogenda ku munaana bidino ttaka teririnnyanga sukaali nti bongerako bibiri atunda yamanyi kyatunda ettaka li kati bw'ogenda mu katale ettaka osanga balitunda miliyoni nnya ttaano tubadde tuligula akakadde kamu kitundu bubiri bubiri kitundu kati liri mu ssente ezo. Emmere yakawunga ebadde ku siringi 12 nabannyonnyola n'ejjuuzi kati egula siringi 2025. Ekijanjalo kye twatambulizanga ku 8 ne kikoma ku 16,000 kati kyannya 5. Genda mu maduuka wonna w'ogula emmere olamuze kiro y'ebijanjalo ogiwulire ya 14,500. Tojja kusobola kumalako na kibira kino ng'okyongeddeko siringi kakadde.
ebyapa nabategezeza anti kakati baguddewo system empya, system eyebukalasa yaze, eyemiti yana yaze, eyempiji yaze, naye ekyapa kyo kakati okukikola tukimale, kukisaveyinga tukisale kukirala tukikole, ekyapa kyokka kyagala kumalawo miliyoni bbiri. Ate nga twabagamba nti ebyapa ffe tulina okubibawa, kakati kiba kitegeeza nti bwe tuba tuwadde miliyoni ttaano ne tugulako ettaka lya miliyoni nnya, wasigala kakadde kaiza n'obutagula nsigo na gisimba. Kyokka nga ate ekibira tulina okirabirira emyaka etaano, kakati olaba tuba tuvuddeko. Naye pulojekiti olw'okuba erina abagyetaaga bangi ate nga bamaze n'ogibala nti efuna nnungi erika ettaka, kyetuvudde tugamba nti ekibira ekyamasannyalaze omwaka ogujja tugenda kukijja ku levo ya miliyoni ttaano tukitwale ku miliyoni munaana, nga tukugulidde ettaka, tukuwadde ekyapa kyo, tukikozeeko emiti, tugirabiridde, tulidde emmere, tusaaye, tuguze eddagala, byonna nga tubikoze ku ssente ezo. Kati we tuli tukyali ku miliyoni ttaano okuva kati mpaka Desemba. Okuva kati mpaka Desemba tukyali ku miliyoni ttaano ekibira ky'amasannyalaze. Tukyali ku miliyoni mukaaga ekibira eky'embaawo. Ekibira eky'embaawo kimala emyaka musanvu ku kkumi. Naye twakyongeddeko miliyoni bbiri n'ekitundu kigenda ku miliyoni munaana n'ekitundu. Naye ng'olina okulabirira ekibira ky'omuntu ng'obaze n'omuwa ekyapa n'ettaka lye, n'olina okulabirira ekibira emyaka kkumi, munaana, mwenda. Omuntu alya emmere, ddagala lifuuyirwa, mutta ebiswa, musalira emiti, musimba, musaawa, ebyo byonna nga mubikola ku ssente ezo. Naye okuba ekibira kifuna wakati wa miliyoni bibiri n'okusoba miliyoni munaana n'ekitundu okutegekera yika y'ekibira eky'emiti egy'embaawo, si ssente, ssente zikyali ŋŋanda nnyo. Olukiiko lwabadde lwagere nakitwala ku miliyoni kkumi ne bagamba nedda, tulekewo kaalaawo ensi omuntu waddukira, tumulekeremu akamu n'ekitundu, tulete miliyoni munaana n'ekitundu. Tusooka ate lutambulire kaawo emyaka ng'esatu mu maaso era tuliongeza, kubanga ebintu bikyukanga nabo bwe babimanyi. Sukaali bwe wamuleka siwa omusanga, amafuta petrooli gwe twagulanga 12,000 nga tugenda okulambula ebibira bye Lwamata ne Kapeeka, kati agula 14,000, 14,000, 14,000, 15,000 bakyusa siringi 2,10,000. Tebayinza gamba nti gasa gali mu 3,8, ekyo kati kimaze emyaka egi 3,2,3,12,3,18,4,4,2,4,10,9 kakati kiba kitegeeza nti amafuta bwe tuba tetugalina tetujja kusobola kugenda kulambula bibira kakooge kikyusa eyo yonna ebibira gye biri tujja kuba tetusobola, kubanga amafuta ga bbeeyi ate ng'olugendo luwanvuko gye tutadde ekibira kyo. N'olwekyo ali mu kiwonvu ky'okusalawo ekibira eky'emiti egya small pose gino egy'emyaka ebiri kigenda kubeera ku miliyoni munaana n'emitwalo 3,5, miliyoni munaana n'emitwalo 3,5, emiti egyo gya myaka ebiri. Nabagambye ne mukatale emiti gye bagigula gyali nnye, obuti bwe twabalanga ku 13 kadolaayo babugula omutwalo gumu 12, babugula mutwalo, babugula kanaana, mukatale tugenda butunda kakaaga. So twajira katale nga tuli babutunda 12,000, katugenda butunda 5,000 n'akasanvu. Waliwo ne watujja okweka namanga ekapeeka olinga bw'ataleeta kanaana tetumuguza. Kakati eribirinnye naye neeno bikola ki? Neeno birinnya, tebirinnya ludda luki? Tebirinnya ludda lumu. Naye ng'abawulira n'abakatuulira ekibira kino kye kimu ku bintu bye tutegese nga byo bya kukuuma obugagga. Kubanga ettaka bwe tuligula libeera kyapa kyo. Ettaka lya mayiro, ettaka lya bwannannyini, lya bugagga bwa nsikirano, limalawo ssente ez'entengereze. Bw'ogula ettaka ne baliteekako ekibira ne bw'oteekwata oba n'essuubi nti omwana ajja kugenda ku ssomero, ne bw'oteekwata oba n'essuubi nti ojja kuzimba, kubanga bwe basala ekibira ky'amasannyalaze yiika 2-3 wetaaga okuba ng'ogenda zimba ennyumba y'amakaago ya miliyoni 2,15,000 osule mu nnyumba erimu obulamu. Weebake, weegolole, okole ekiraamu abantu bw'obalekera ebintu. Nabagamba nti pulojekiti nnyingi weezirimu zigezeeko, ate nabagamba nti bino ebintu bye tubaleetera ng'ebirowoozo ate nga tumaze obinoonyerezaako, tunoonyereza ku kintu nga kifuna. Bwegenda otambula mu situation olabe ekiri ku muti kati. Eye, nsomesezza omuti guno kati emyaka etaano, naye genda olabe abantu bakyusizza obuntu bw'obamanya nti bbanga kyo ekintu kye yaleeta kya magezi kya makulu,
ate na bagamba ndi abantu jebako mokubanga bagenda simbe miti banji feje tukomawa kufuna mu tewali wabera katale wali kitono tekabera wo zabali bibe miti jebako mokwala ne baba banji akatale kabanga fije kakomawa kulinya eranze nga chamani wala suuzi kwanze twala basubuze bechibuga cha feche wakiso na bagamba abantu mubaleke bongereko business onola banga wano wali wo adiwea nya enene je tukomawa kufuna akatale nara ndu je bakomyo kusemberezebwa services kati kidegeza wa watu watunda kubanga buli mtu agabantu yagala semindi ti wakiso wali wadwe yanya olina yagala gula taka ye bya kuzimba ye gula wakiso ninawe ngule ebintu ye supermarket zili nya obatano amasomero tia marungi ryaguni weliri wali wagundale bano bebasinga kubanga amasomero machi na yaba kaba ya waka somero kamu ne kaba nyigiri zaadi kaba ya nembise mbini kongeza bulirunaku ugendo kukanangaka kubie chigu na yaba kaba ya waka enji na katale kaba kegurud jetuko mkubwa na bagame ni katabano nye miti tu wabande na bagale miti juzi na bagami bagale miti ya mitu waro kumi ejama sanyaraze mitu waro kumi singoma nye chibira mwejivwa mitu waro kumi ejemiti jama sanyaraze height 90 G5, G8, DNF enga tejirina. Sende nga weziri mituwa abiri abiri bulimuti. Elamba koro ya mwena rajiri. Manya watu bage nane banyo. Hey, akatale kariwa. Katigwa jirina nkuba akala angowa no kuprime ready. Ngo inomu ti G5, G7, height 90. Nga guweze ze miaka mukaga. Ngo gulina ngo weze mitie mituwa lo kumi. Ngo mitie mituwa abiri. Jangu kubanga fi. Sente wezi. Akatale wezi. Kubamu ya kubake. Naka sema. Kakati wa yasade mwebeye nene. Nze ngula kwe tota wana. Mwejangu wa inze mkuwe sende. Mituwa raka. Mituwa la bidi. Kakati ya miti. Mituwa la kumi tejiri uo. Msaja ya nsabi ya miti. Ika visatu. Nga juwa zaze miaka kumi na etanu. Nga karitusi. Wa mbao. Nga babu lomu tia mituwa la ana. Ana mwe etanu. Atanu. Tuatu se mpaka kabali. Ngokubira tulaba kwa hika nsambu, chikumi, hika ana, hika abili mutano, hika misa tuteziko laji. Tuzirijo. Nenga AC, nga Sudan, emiti ya badeje etaka. Bajisare, bajituwale. Mpumbu, bajeta age ya karitusi. Mpumbu. Ensawe badeje gule kumitano, lulika detuse kumituwale ebidi. Mpumbu. Ewe, biunga vietu, biwana babi hika anga bajake mbao. Bajeta aga, biebifumba amategula, biebifumba Max Spanis. Abadali wanga kasasiro. Abadali wanga kasasiro. Ne, jasente. Ogeno kusara hika ye mitu wa jukube kutaka ngo inensa o chikumi eze mpumbu. Adena zozi vamuji. Sense. Balinamu oiro. Karitusi, bamu kamulamu oiro. Genda wali kumayro makumi habili kuhoi marodi. Abasaja bano nyane mitiji bagaya bakamulemu oiro. Bajemu siriplai. Bajemu bodi. Emitiji kwezechi. Tejiriwo. Chemangu wa umulanga nemba tegezanti temugwa meme kwe sende zinonye zilete kubanga woka bwato zilesa ofe weko lero ulilebo chimenya chitu ya nyelena baga mati okulimechi vila sibi ya kuhita mwangu waliwe visomuza elanga na mwe mujamu nimiro jetu kora ni mubilaba nti okuteka teke nimirebe renga nungi wabera webi ntubingiko visomuza okutuka kuchirunji na ya mwabaka tuli ya makubilo umulanga mulete sente. Mchisela chino honga tutambula. Mchisela chino tulimu kulima, tulimu kusiga, tulimu kukora, tulimu kuzamu, tusawa, ate tuguleta kabiyo na tulikora. Fene tulikora tutakora biyo na. Batuba mkusawa, tuba tugula. kubanga sizo ni yomu sana tubera mkulongosa. Na yate waliwono guguwa yonga tuchalongosa. Yate fetugenda maso. Kubanga neri subiye vyo vivu ndira mutaka nge nkuba yato nye. Bitukora bulungi nyo mutaka. Kiemanzi na yaku mwena mwagwe tuwaze na guo. Nti abandu bo utambula na guo. Ubete gereze utambula nani. Uo wanga dao wanga denani. Abali mu Amerika, abali ya Bungereza, abali ya Noah, abali ya Kata, abali ya Canada. Abali ya Dubai, abali ya Abu Dhabi. Abali wano mu Uganda, abali ya South Africa. Abali ya Germany, abali mawanga gana agemanga, abali ya China. Abali ya Kata, Kuwait, mwenanga babangafi. Namu haba ulira bangafi haba tuuliriza. Ani guwalira anye. Na bagama mtu nga anayavu wala. Obanga anagagawala. Wabawe bintu kwa sinzi ilo kubere chimu kucho.
omuntu nga anagaga wa yatunuri ya balianye na bagama tuwa msaja wa kuwa teduka ya milioni lunana na alituwala mchalo cha bantu bikumi bisatu nga bantu wabo wabasolo za musende bonaba vamo wabu kandabili mubu tano mwezi mumi yake vili joka abaya vwade kumanga duka ya milioni lunana bwalitaka mchalo cha bantu bisatu na yenge mwabaso waza sete mwezi mwabafu na emisala nebya bakola bafu na milioni abili mutana asatu ze sente zivamu chitegezo bate wakola save eduka elo ojabde endo eli stampola apola kubanga bitu bija ku expiring nga te wali abigula biwedeko ochidako kubiyu na yo musajja omwavu atutaka duka ake ka milioni abili mchalo nga chiri mwe sente ziwangalira mukaumbi nga abantu abali mu bali bisatu na yenga sente ze bakozesa mu kitundu ekyo kaumbi mubanga lya myaka etano yeye ka abamazo bajja ko milioni bibiri kubanga bya betaga biri uwe ate betaga ono yanyuse ayagala meloni ono yanyuse ayagala byennyanja ono yanyuse ayagala sabuni ono yanyuse ayagala kulya nkoko ono yanyuse bintu babyetaaga kakati bonna bayitaawo uwo bonna ne batwala parking yekusalako kubanga wabala nti awantu wengenze nina kibuzo kyengenda okuddamu mu kitundu kino era nabagamba nti omuntu yenna akola business gyogenda okukola oba gyogenda okutandika bw'oba toyina kibuuzo kyogenda kwanukula tokola kino mukiyigire kunze bangafi nti najjanziremu ekibuuzo bangafi bw'ateekerateekera abantu ebibira kibuuzo kikyaddamu nti asaanyawo bwavu abantu balina kujja ani abwagala teri mia ni ayagala obwavu kubanze bangafi najja kuddamu kibuuzo ekyo kakati gwe bw'oba ogenda okukola omulimu sooka obuuze nti ekitundu kino kirimu kibuuzo ki tekirina ddwaliro bw'ovuga wano mayiro asatu bw'ovuga wano mayiro mwenda ovuga wano mayiro kumi na bbiri ovuga wano mayiro ana okusanga eddwaliro teekaawo kiriniki kubanga waliwo ekibuuzo bw'obanga olaba ekitundu tekirimu ssomero obwana bw'abandi babutikka ne babutambuza mayiro mwenda okugenda busome kiro saawa mwenda ekitundu okirabamu abatuuze abawera ebina bitaano kiregeza waliwo ekibuuzo teekawo kadde keya teekawo nasale sukulu bano bajja kkowamanga okutambuza abaana emayiro ekumi n'ettaano baganda omwami gundi awo yateekawo akasomero kanze wange nkooye gwe n'ozuukuka notulo tukulema kubanga omwana agenda mumayiro asatu mutaano kusoma no ne bwagwaka ekizibu toyinza kumanya mangu wange ku mwaka agenda wano kubanga awo wabaddewo ekibuuzo ebintu byonna byetukola okugaggawala ebintu byonna byetukola okufuna sente ebintu byonna byetukola okubeera abantu ab'amagezi okubeera abantu ab'omulamwa byetaaga okunoonyereza ng'abantu b'ogenda okuddamu abantu b'ogenda okuweereza babadde n'ekibuuzo ekintu kino kiri luddawo ze be nali nkola shopping center wakiso eyo gyolaba kagome waliwo ekibuuzo ng'abantu ebintu babigula eno nansana mu kenjoyi babigula nakulabye wano makerere mu taxis ate nga bagenda kakiri bagenda wakiso bagenda mende bagenda mu barakisi nenanga wanange zine kutiya eziyita wano nentega omuya nenziramu ekibuuzo kyabantu b'ekitundu ekyo nembateyawo supermarket enene ekola bulungi tekawo parking nene ekintu kyonna kyeraga kakati buli lunaku ne bakuŋŋanya ekutiya ate olwo netweyongerayo kubanga twaddamu ki addamu ekibuuzo abantu mbawaki okulabirako ekirala ojja otunuulira ebyalo ebyewala ngoma gomba kabula soke eyo bugerere omwana ava kuno n'agenda eyo n'agamba nti kangula etekisi mpya kubanga mu byalo byeyo teriiyo tekisi kati ne bakugamba nti tekisi egenda kumi na bbiri eddeemu era bweba yakulese sala amagezi
kakati nga boino kunda mwechi buzu okuteka o transport okuyamba abantu abalinde moto okuva kusawe mpaka 12 yaka ungezi nga yabadde yetya godendo olaba wali taxi yemu oteka yeye yokubi oja kuboze mwechi chi chibuzu abantu bo wangala nawe bakugasa eh laini yoyo nadyo ina yao ekugasa era ne bado njagala bayigiriza to omuntu musimu oba tolina amubantu tosobola kufuna sente kubanga sente ziva ku bantu boolina va ku mama tata kojane mutabaniwo abo yegwe naye njogera ku bantu abalina bye bafuna abantu abebyenfuna abantu abakufuna munga nawo bafunamu be bantu bowangala nabo nga balina bye bakwetagako nga nawo olina bye obeetagako bwawali mwavu wetaga abagagga abagagga obagezaki kwekumanya bye betaga n'obibawa bone bakuwa sende kubanga tozirina yes gwolina bye baagala bo balina sende muwanyisa buki ekiddako genda geggewala kakati kiba kitegeeza nikifo okusomesa kuno kwe tusomesa kuneneko naye tujja wano ku prime radio ne tuyambako ne tukugabira bwereere abantu bakola bukozi mu nsi nga tebanoonyereza tafaayo bantu kibaali nabo ayagala ebintu bya bbeeyi ate alina bantu batali ba bbeeyi n'olwekyo omugagga weetaaga omwavu omugagga omwavu omwagaza ki kubanga gwe essaawa y'okuteekawo edduuka togirina essaawa y'okubeera n'enkoko togirina tolina ssaawa yakubeera na kalituusi abakunoonya akasente be balina essaawa ezibeera n'ebyo bwe n'olyoka okwata sente n'ozibawa ne muba n'enkolagana ewange wali ku supermarket zenkulaba zirandi kuuza bitama mpenkoni nga zikweta ziti ziyingira abakyala abaami abavubuka abaana bayingira ebintu bayiwa mu busero mbeetaaga twetaaga okubeera n'enkolagana mwe abali e bulaaya abali e buwalabu abali luddawa bw'onoba tolina nkolagana n'abantu bali eno mu nsi gye tuli nga gwe wagenda mu nsi ndala ogenda kudda nga tolina ky'olina kubanga sente ojja kuba ng'ozikola nga tezitegekebwa naye ffe wano mu bbangafi woba otuweereza sente zo ne tuzitegeka ne tutekateeka ennimiro yo ne tugirabirira ne tukutegekera buli kimu n'okomawo nga ettaka lyo we liri emiti gyo kwegiri ku mande tujja kuba tulina enkolagana era ng'ogenda kufunamu kubira omulanga abantu abakyali masaŋŋanzira g'okunoonya sente abantu abali mu lugendo lw'okunoonya obugagga n'okubeera mu bulamu obulungi weetegereza abantu bowangala nabo olugambo olutukoza bubi nnyo olutavaamu byanfuna omutima omubi n'okuzimba obusajja okwogera ku byotamanyi n'oganda enyonyi eyo mbi nga naye tulinnyanga ku nyonyi musajja yaguze emmotoka nafu mwaka oguwedde ejja kuba ekaddi ekyo kanga tobangako na mmotoka ebiboozibozi ebyo ebyekigayaabwe ebyobwavu ebyekinafu mbasaba mubyerekereze nyumye emboozi ne gonyumya naye ng'omutegeera abaavu mugende muliraana abagagga ate n'abagagga muliraana abantu bano tubayambeko tusobole okubatwala mu maaso mbakubira omulanga muleete sente mubangafi agroforestry tuteketeke ebibira omwaka ogujja ekibira tukyongeza nabagamba 48 million eziri mu uganda njagalako abantu 1,000,000 okwongeza ekibira sirina gwenkanga abapya abakakiwulira we bali bajja kirumba naawe abadde masaŋŋanzira ga 5,000,000 sala amagezi otoopinge kibanja mpola nabagambe tumulisivinga naye tokomawo n'ogamba ndi munzirize sente ewaffe tetuzzaayo sente eyo bye mujja abwebwa bibanga fiika kati nze senga yafa nali manyiye ananyongererako kaakati gwe fa n'abaana bo bajje bongereko tusimbe ekibira kubanga tuteekateeka obugagga bwaki bwa nsikirano era nabagamba nti atenasalawo ng'oleeta ekitundu tojja salawo ng'oleeta ekitundu ewaffe ng'omanyi nti ojja kugguka otuke ku mulamwa mbagaliza byemunjagaliza kubanga obudde bwaffe si bulungi mbasaba abantu mwenna abeetaaga okutusisinkana essimu yaffe eri 0787 4745 6 ojja kuba nkubira essimu ne twongera okwogera emitimbagano tugibawa ebirango bigibawa simbu abibawa kiwenda abibawa mwongere okulondoola tusobole okutambulira wamu mbagaliza byemunjagaliza Sara sadya kabaka wangali.